eyavuganya ku bwa Pulezidenti mu kibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu akubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti ey'okuleeta bannansi b'eggwanga lya Afghanistan wano eryaguddemu obutabanguko oluvannyuma lwa Amerika okugjayo abakuumaddembe. Njagala omanye nti ekibiina ky'amawanga amagatte kirina omutemwa gwa ssente gwe kiweereza n'abanoonyi b'obubudamu wonna. So Mwami Museveni ekyo akikozesa nga bizinesi. Mpozi n'ekirala Mwami Museveni akimanyi nti already erinnya lye Vundu mu nsi yonna. Kati ayagala okozesa eyo catastrophe, ayagala okozesa obwo obuzibu. Kati kituleetera n'okulowooza nti oba oli awo ensonga lwaki yavuddeyo neyeefuula nti kati avumirira. Kyagulanyi agamba nti Uganda si yensi esinga okubeera okumpi ne Afghanistan n'ekirekawo ebibuuzo bingi lwaki ababundabunda bano tebagenze ku miriraano. Uganda yeesudde ne yeesooka okubabudamya. Ffe edda mwana wattu nga bw'okola omusango ewaka n'oyasa ensuwa oba n'oyasa amasuwaani okeera ku makya n'onaaba tolinda maama kugamba kunaaba n'oyoza ebintu n'osiimula ennyumba n'okola ebintu byonna. Kati Mwami Museveni okuvaayo n'okuvumirira okunyigiriza abantu ndowooza nga alinga agezaako creating ekifaananyi eri ensi nti kati Uganda erina good human rights record kubanga wetunuulira nonga tonaba kuwumulamu. Njagala okubuuza okuva Afghanistan okutuuka America n'okuva Afghanistan okutuuka Uganda weewasinga ewala? Wadde abakulembeze mu Uganda bayanguye okufunira Afghanistan ew'okubudama, Paalamenti olunaku lw'eggulo yakitegeddeko nti gavumenti terina n'alipoota nnambulukufu ku bannayuganda bali mu ggwanga lino engeri gye bakoseddwamu n'enteekateeka ezibakomyawo. Era minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga yaweereddwa Sabiti Namba okulambika eggwanga ku nsonga eno. Madam Speaker, hundreds if not thousands of Ugandans work in Afghanistan as private security guards under the employment of such private security companies. What are the arrangements to extradite our people to their homeland, Uganda? Twagala ne program bannansi abafa ab'eggwanga Uganda bakomezebwawo ddi. Tulina Uganda Airline ennyonyi ziri wali zikampiza. Ku lw'omukaaga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni yayogerako eri eggwanga n'avumirira okutulugunya abantu okukolebwa ab'ebyokwerinda oluusi nga babajjamu obujulizi ku misango egimu. Kyagulanyi mu kalulu akawedde ye n'abawagizi be mu kibiina kya National Unity Platform be bamu ku balozezza ku bukambwe Pulezidenti Museveni bwe yayogerako ku lw'omukaaga wabula n'alaze nti teri kigenda kukyuka kubanga abatulugunya abantu Pulezidenti Museveni abamanyi bulungi naye okubavunaana takissa mu nkola. Saagala kuddamu biraba nti bwe naabiraba nja kukola ki. Mu Uganda sinalabamu muntu munnanfuusi nga Museveni. Ono ye mwami y'omu eyalagira bantulugunye nze kama kwogera mu Arua. Najja n'avaayo ne yeewaana nga pasinga nkakasa wakiraba nga pasinga abasirikale n'agamba bantegeeza nti Bobi Wine bamukubye nene ngenda okutega nga bamukubye bulungi nnyo. Yono omuntu ajja ne dry face n'agamba lwaki mukuba abantu ngali nga tamanyi kibaddewo. Abaffe oba okutta abantu kikyamu omanyi abatta abantu lwaki tobakwata? Wajja ku TV n'ogamba abasezebula obamanyi lwaki tebabakwata? Wuzengo biraba ono musajja bamuyitani Bravo Asimwe ow'Embale nga akuba abantu afuira aba presidential candidate Kamulali mu maaso. Kiki kye wakolawo ng'obawaana buwanyi ng'obakuza bukuza? Ono awadde endowooza ye ku nsonga y'ettaka lya mayiro eryagala okuggibwawo nga gavumenti egamba nti lyerisibye emigozi obano gy'ettaka mu ggwanga. Ti mu bufuuzi oba obwannakyemalira tewali atagenda kuloza ku bulumi. Anti munnange ebikola byonna bikulaga wakati mu mbeera gye tulimu. Oli alaba nti ettaka lya mayiro lyalinako obuzibu. Buli muntu kobeerani ojja kuloza ku kunyigirizibwa okwo. Munnange obuzibu tebuli just ku mayiro landi kuba abantu bangi tebalina mayiro landi naye ng'omukyala agenda mu ddwaliro bamugyako omusolo naye agenda mu ddwaliro n'afa ng'azaala. Tulina ebizibu bingi nnyo tebatudivati nga kutuuza ku kyattaka. Kyagulanyi okwogera bino yabadde ku programu ya BBS Telefina amaaso ku ggwanga ne Stephen Dunstan Busuulwa akawungezi k'olwokusatu. Ono agamba nti wadde ekiruubirwa ky'okuwangula obukulembeze kyafutyankibwa amaanyi ge obulamu n'ebiseera kati abitadde ku kusala ntotto ndala naddala okununula eggwanga. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina.